Saba Minister Robinah Nnabanja addukiridde Ekereziya ya St. Joseph mu Kasabali ku Dembe Kasangati n'obukadde bw'ensimbi 10 ez'obuliwo, ensawo za sementi 5 wamu n'emmotoka z'omusenyu ekika kya Sino Truck 10. Bino abiwaddeyo okusobozesa omulimu gw'okuzimba Ekereziya eno okutambula obulungi. Sina mani. Kakati ya mani geneta na gomu mutoka wa mzei Museveni. Kase ni kiliku mbitana. Kani kama wena go trip kumi ya zomu sema. Zile mbuto kaza wacha sino truck. Mukwogera keri abakristu wakati musanyu Nnabanja ategezeza nti gavumenti ya NRM egenda kuwa abavubuka sente ezibajja mu bwavu n'abasaba okwettanira program za gavumenti. Tugenda okutuusa okulaba nga parish government model egasa n'abantu abangi kumuluka. Asekeredde ababaka ba parliament abakiikirira Kasangati abaziza okujja ku Ekereziya olw'okuba nti waali n'ategeeza nti basasulwa ssente mu parliament kyokka ate bwe kituuka ku by'okulaakulanya ebitundu ne batandika okwebuzaabuza. Bafunira ddala kufuna kye kimu. Ensente ze basasula prime minister ze basasula member wa parliament. Kakati ezange nali badde zitwalaga 10 kubanga be bampa amaanyi naye aitu na wako wali wali kustrike kukana wano wako ledeo akedi mbosimani kukana limu parliament wali kukedi. Bino bibadde mu kusaba okuweza emyaka 5 egy'Ekereziya ya St. Joseph mu Kasabali ku Dembe n'okutema evvuunike ery'okuzimba Ekereziya empya nga wano Nnabanja w'asinzidde n'asekerera bannabyabufuzi abatabiikiriza ebyobufuzi mu by'enkulaakulana. Okusaba kwetabiddwamu bwana mukulu wa Gayaza era omubaka wa Ssaabasumba Wakiso Father Jude Makanga, meya wa Kasangati Tom Wonge eyaliko omubaka omukyala owa district ye Wakiso Rosemary Nansubuga Senninde, RDC we Kasangati Frank Chaze wamu n'abalala. Salongo Kitasimbwa John Saba Kristu w'ekisomesa kya Kasangati Parish e Gayaza ategeezezza nti babadde bajaguza emyaka 5 egy'Ekereziya ya St. Joseph mu Kasabali ku Dembe wamu n'okutema evvuunike ery'okuzimba Ekereziya empya egenda okutuuza abantu abasoba mu 10. Nga twebaza emyaka 5 ate nga mu kiseera kye kimu nga tunoonya engeri okunoonya ensimbi okuzimba ekiggwa ekyo. Roland Semusu akiikiridde Ssaabasumba Paul Ssemwogerere yakulembedde mu misa ng'ono asabye abakristu okukola nga tebeebalirira. Kakati emyaka 5 beddu nga mwagala omukama nga muweereza omukama. Oluvannyuma Nnabanja asimbye ejjinja wamu n'okusala keeki okujaguza emyaka 5 egy'Ekereziya ya St. Joseph mu Kasabali ku Dembe.